chitufu omanyo lwaki ntese nti nategeeragana naawe nga mukwano gwange gusalidde tuzikolera nti wabula nategeeragana naawe tukole project eno to build a relationship between me and you for future business. Okitegeera nti omukyala namukolera nga akola ofa yako obukadde 2800 ng'ogenda shootingisa kamera nnyonnyolagenda kushootingisa kamera nti ezeetaagisa kamera eyo okuba ku seeti nali ngenda kushootingisa red camera era nazireeta red ne tushootinga okitegeera nti I went an extra mile tonexeda kinateekamu n'ebintu ebyange ne ndireeta nga kinjagala omulimu gubeere mulungi wadde budgeti ntono I wanted something good kitandikira awo okitegeera kati bweyagala okujja omukyala netutuuka kuwerawo lwaki nakugaana okusaba sente z'okolera njagala oyogere nze gwe muyita omuntu omuibana erinnya lyange lizanyiddwako nnyo siganye not a saint soko sirika ashpons wamanjogere guys I'm not a saint nze ensobya nina ensobi zange nyingi naye ate ekyobubbi tekiriimu mu linnya lyange sibbangako omuntu siferanko omuntu yenna ne project eyo mbadde ngisindisa mutima natuuka n'okunyigiriza gayono ne mugamba kolera miliyoni 2,800,000 tonyigiriza bantu ezo sente ze yasaba za production he did not get any money off as a working naye namusaba ne mugamba he is not lying wemba mwagala ne message ajja gifulumya okyalina message gye bakuweerezaako sente Thank you so much. When you push very far.